Weradde nnyo. Bulungi. Otya. Buze. Watuuse dde? Natuuse dda. Mwana mwonna mu kifuba. Nange. Ate olaba nkulaba naawe oli bw'otyo. Aha. Wate emmere bwejja gendeetera ki? Mu kisenge. Naye kojja ate ng'osusu. Mukama wakuwa mama, Mukama wakuwa mama, Mukama wakuwa baba. Wasaba jangu. Ano dukola ka. Are ngona bene wekanga utandika kuduka ngodeji. Neda mbade ngude sere dwali. Ekyo tukiveko sere zange ziriwo. Nakeddawo kunoonya sikulaba. Wakende kusiba nyumba yona bwana ogenda. Zingindo kuleta. Sere zogera kwenda spaka saa mmeka. Wali wakumeka. Simanyi lero. Sagala tewe fule musiru. Nakuwa wiki 2. Solomon. Obasane zikulemya kusasa oyine nakwezi wesanga tovuddemu. Ngenda kusibiramu n'ebintu byotambula onviire. Sazimba egundi yabamule kwati kungayiza oba orphanage. Ngenda wali kufira sente. Eno gyokolera? Wali wakyebya ngenda kufira sente. Okuva nakuwa wiki 2 wali ogenda ofuna sente. Olaba lero zibenga nopadde sente oyine nakwezi jamu ebintu otambula onviire oba si nyuma ngenda gisaba okuvuloja kujamwala ekintu n'otyo nobo buzina bwina njabbo okirani mu kasata. Ngene kuti sente zo. Gwe omanya nyine nakwezi. Osira mu tamiiro enyuma yange obeera ogigadde abantu abanipadde sente abayinamu amagezi oli awo. Ogera kuzunga. Kasitolo nakubbirizigwa nga lona bakuva mu nju yange. Ngenda kusibira mu kufu tojja kujja mu wadde akufalisa. Sere ngenda zikuwa naawe. Kuwa sente zo ngode sente zo. Ndakumanya jaja oli yasimba Kampala. Jose, chichina hiyo. Checha kuduseko. Alelwa. Zero to tamide chewunyisa. Nkulide ku kibuga na kanje je. Mwana bintu yeda biveko nawe. Ne chichingo lingata ndali abusibuki. Mwana bintu byangu ndiko bizero bibi. Checha kuduseko papa. Mutademo muzali. Mwana mwana tubiyobali mwana. Bakina kungwa mu nyumba eri addala mwana. Mwana mnyambe mwana ngende. Joje kankuteleko ku simu naye guno gwe gusembye. Wallahi tewali buzibu nzeko ko nizange. Sende zofuna onyabunyi mwende labanga bofa wenokoze olinga nga gobatirako embwa njeto je wange ngonga abirira neka kuno kunkumita wandi kuteredeko Joje kuteredeko ku simu toko tadeko mukaga kuteredeko mukaga naye Joze guno gwe gusembye. Jose sente zobadde ngonywamu omwe ngwadde solo kusasula ennyo sigenda kuddamu kunywa mwenge zemba ndayira amazima sigenda kuddamu kunywa mwenge mbabulira amazima ekyetiisa sibalimba wallahi va mutakula amaso nsindikira mu bitu byokunnangira nesoko omulabe mwe bitu byokunnangira nzidukide gemu sente kofu nonywa wallaji laba empale aleka lero oyambadeko na bulungi kubulako era ate kuba kubulako zaki anti juke emitwalo 10 gye bamanje Joze nyoba tugamba ya mitwalo 6 ya mitwalo 10 tandikirawo sebo weyiye ng'omusajja aganyawo nesida wala idamu Jose mwana kangeli yoka yakasajja gusembye Jose tewali buzibu todda sigenda kusembye ate togenda mu walaji sigenda nywa walaji sianywa na walaji igwe sianywa walaji Jose guno gwe mulundi ogusembye. Guno gwe mulundi ogusembye muganda wange. We kinaba kiganye genda wali wandegeya ku bitaala osabirize. Temukisussa. Genda bakubirako. Kale. Esibyo tevaako. mulabe. Awala bannayo yayo. Tulina kyali waffe bannayo. Jose awomerwa omwenge. Nabagamba. Lwaki tulitwala mu kigo? Mumusiba busibiri mutwale mu kigo abasiyaba kati asobola mu kigoyo. Kikino ekyagwa mu nsi. Omuntu n'obula ssente egula obutto, n'obula ssente egula otufuta,
No, sente gula obutungulu onnyo. Kojja. Kojja. Ndaba olimwera chichi. Ina buzibu bwana. Anna. Buzibu kikojja. Ola oli mu birowoozo bingi, oyogera kino nze sibitegeera. Gwe tomanyi kyagwa mu nsi. Nze sikimanyi kojja. Omuntu n'abula essente egula buto, n'abula egula akasabbuuni, n'abula egula omunnyu, n'abula egula ebikozesebwa, naye nga tuzizo zitukula. Omuntu nkuliridde, omutwe guno guli mu nviiri, njeru, bulubi, naye nga sirina wadde akasukaali n'ebintu ebirala, engato wekutuka. Kojja kati lwaki oyogera ebyo byonna kojja? Beera just mugumiikiriza. Kugumiikiriza ki? Namala kunywa obutwa abantu balyoke bategeere ng'embeera yankubira ddala. Kati tokyogera kojja. Ate okisuusiza naawe. Kati nze bwedda nkulaba wano oyogera kino neebuuza bannange kojja. Kiki ekimuguddeko? Sibanga nze akutadde mu birowoozo. Lwansonga kuba we nazze wano. Ndaawe n'oli ate weetegeera. Kirabika nze akumenya nze nkumalako emirembe nze. Nda we nazze wano eno ndaawe natoli musanyufu oli awo. Oli mu bibyo oyo sikutegeera. Nedda gwe tonnaba kumalako birowoozo. Ekyamazima okuva lwe wajja wano n'obulamu bwange bukyuse bwakyuka. Tobeera mweralekire. Ngenda kuleetera wano omusajja. Gwe lindako enembeera ogenda givaamu. Saagala ng'okyaje gyembo kyayasamya agamba nnyo. Saagala oleete wano busajja bunkuseere. Ambalo yagomuna bwaki. We Kagaya Zimba. Kwa utabenzu. Enyumba yange. Nyumba ya wakula uchi. Kwa sababu ndio ile kwa wao inasema kula. Wenawe wokukulitira mpula mukujja nzi Yangu wakumalia. Osaira. Seleza ngezileo. Si. Ozo manje. Seleza ngeziliwa. Manje. Seleza nyumba ziliwa. Sense. Nera wasizota midi. Sinta midre. Mugambe njira ngo wajifula bara. Seleza nyumba ziliwa. Sente. Nda kuwa sente. Sagala kunesulira ko dalo. Seleza nyumba ziliwa. Sente zonze rina. Wali wano nyabu nyimwenge. Sina nyamwe. Ero bara. Enga. Seleza nyumba ziliwa. Sente zirina. Zirina. Nyumba yono fude kasasiro ejudemu ebiveera togiyonja. Tegwe kasajja gwe. Nyumba yange. Ero jita bara. Zirina. Nageze notikema kabisa. Naziserese. Ziliwa. Sente mukunona. Nonya zikuraba nonya sinzi. Wali wano nyabu nyimwenge bunda kwogera ku kintu kimu kunywa mu. Kugumikiza banga twaseleze nnyo. Opangisa bara opangisa nyumba kusula. Ngowe sente. Basente. Ngo sente. Nzirina nyingi sene. Leta. Are wato zino ndo gisula. Sisi ngenda kuwa sente. Nakusanze kumanya wangandi dawo. Bategeze kucha tano. Bita sente. Bino chumuka kuchumusi mwingi. Ozira. Sene mekezi. Zino sene meka? Sense. Sene meka zino.
Mtwalo. Zemitwalo 10. Zizo se. Zemitwalo 10. Zezeleze kubanja. Zezeleze sule nyumba. Sente mekezi. Nkuwadde sente, oyagala sente nkuwadde. Nja kuyagala kumanya mwezi kwata wa. Asiyo. Omanyi gwe mwana. Nkuwadde sente oliko. Ngenda kugalawo kati. Obano yosasula sente ogenda kudda mujjiba kamuwa. Sikwadde sente. Fande sente wala. Yajaga yazimba ennyumba e Kampala. Nkuwadde sente. Onda mukuzumbira no koma yosasula sente za nyumba. Kati njisibe kene sulu. Kasi no bichibi wadro mwana. Ogero ne biscuit. Kene zanyi. Bwe sokoleke sente osera kano ikozi gabe. Tambulo vile Sina jeraga. Bera. Wano wange. Obano yosasula sente za nyumba lya kudda mujjiba kamuwa. Wano wange nkuwadde sente. Nkuwadde sente. Omukadde mwana asasula nyumba omwera kutamira butamira. Oja kunonya wena kuba serepu wakabi aba kubaraga. Enyumba yange olokera kujogula ogotomanyi. Oyo wajo musiru ye muwava alinga emirongooti zine zisima toya yawasiri wange. Ojukwe muleke. Oja kunonya. Mbode ndewaka kenda bechi Otwara baby zobo ogozo Otwara Gwe musajja gwo omwengo ogwo. Gwe Jose. Ovaawo. Mwana ogenda Embula bano gakibo. kubuzi atisa okumenya kibo. Omenge gwonywa. Nabano. Jose kabi. Ogomenge gwonywa. Tambula. Oliwa green. Nina kuto ogwe. Pola Jose. Kati eno Gende wako. ogobadde ovaawo. Nze. Mbadde nva. Twagamba kendeza omwenge. Omwenge ogunywanga agenda okufa enkya. Nze zitamidde. Nambuleko olaba. Wenda nkunonya. Nina nini wefuna? Wenda nkunonyeza eyo nayo nasikulaba. Atwalo ndi wefuna. Neja sigwe mpaka namba. Niwe kutukako namba yoyo kawandiika wano. Namba yoyo baye Ojagaza. kwesala presa. Yes diru nga obimanyi nawe go wandika wano. Ye. Onjubisa. Tisobola kukubaganya nawe. Mwe baffe wandika awo. Nakasimu koko kakasongo. Esente. Yiyo. Ogenda ojja wulira kasimu tutu nga diru eyiseemu. Yiyo naye tonjubisa mwana. Agwasinga lyonna. Tunaddamu. Ate oddawa. Kale. Kali mubadde mu pikide kyo. Kati ensonga etulese ye muganda wa phone. Musanze eri kukubo nga agudde mba ate wamugobye mu nju. Namugobye mu nyumba tisente amaze ebbanga ki mu nyumba nga ali omwoyo bakafulula ofulusi. Sente tetana kuwa sente. Nyumba yagifuula bbala yingira olabe ekiri mu nsi. Mpola. Omubanja sente mmeka. Mubanja emyezi 3. Ate kati ffe tuwadde tusaba twalisaba ogule wo wayingire kwa kati. Agulewo mupadde sente eno ennyumba si ya gavumenti. Pola mukama waffe. Pola sisabire bwikosa sente loza mbu kyajja bugine kyeteekawo ne twesooka si byakunze kuyamba. Katukole bwetu mukama wange. Katukufunira akasente muganda affe tumuyinze. Yogera olimi lwa sente awo nja kuba nkuwulira. Omubanja y'ompola ogambe omubanja emyezi 3. Mubanja emyezi 3. Emyezi 3. Kantoke oinako kasente ku simu awo. Obudde buno mbadde siinako naye obanga olina kawuteekako ngenda kuzikuwayo. Katulawe.
bane tega kozi omuntu nabera mu nyumba nanyo omwenge bwina kwe nyumba eriawo enyumba anasasula gawo mwezi gwala nabakwebaka bino ebyokudagawo naye bakanaku omukka mu njuya ndi mugagga yingira nemwe musoke muki kikyali musoke muki enfana mumuyita ana kyogezaako enfana mumuyita mujaddawo nanyi omwenge nga talina makulu ulikayinza bana kyalina makulu toyogera nga bintu byakiri ku kyaliwa okitegeera okyalina kyalina makulu kyobadde wetaaga si ssente sente naye waliwo asikakatto kyabandi toyogera byakiri ku kyaliwa okubeeramu katoyoga yalina amakulu kyoti mwana okubajjako abantu ngaabo wegendezega mu byoyogera nankubadde obanja naye nga mulina okumanya eyogayi talina makulu wegendere omwengo yomye gwamuwanda olaba otya kubanga ente tugenda kubundi kusayi twali mututte nakola mutwala ku site kiryawo mulaba mutya bana anaakola oyo omwana nga anyo omwenge nga takola nga tusosola obusatuli esente ne malenti tafena tulina ebyokola kunya omulimu ekamu kyamaani enkya kikeera kamokya naye gwe gyojja tumutwale abagenda ku sayiti enta tumutwale ku site maani oba potapote Let's go on a party. Sing it on a party. Bad boy, what's me? Ujakuja. Binyuma, binyuma, binyuma nga wali wana kuita baby. Binyuma, binyuma, binyuma nga wali wana kuita baby. Nkete kumachane zunga njakaleza wetu ketuje mu kidongo tuzine mu baby. Nojakala chi baby nojakala kunywa jibalete. Lemeze no kuyita kulete no mwana kuminza jaka timbataba mu jiketala. Ndamala nizo dagadala bwata bawo zino zide nyamadala. Beje bekuzunde no mubilo batize. Yeah. Binyuma, binyuma, binyuma nga wali wena kuita. Agala mawete yagala kole kubaya na mudega ngo kojaaa. Tuwe time ngo tobana mazagala. Tinge bomba beda beda. Ngaba chino tabani cha mu7. Chizo na ulonje basi hena yagala kile. Ndiye yagala kile. Mbi. ebyana binyumye ebyokunywa binywe labaneke efonye zibebe ebyana binyumye mwana uno wakanuka embrega kanwa ngende munonye mwana kange mukubagire kuba mwana embrega
Gwe Joki. Mwana. Oliwa. Mwana Joki. Joki. Mwana oliwa. Joki nze sisole kye mwana. Jojo walitubati ki. Obusande bwafuna dda mukomba mu juice. Ezibu kyayajoza nayajoza obuwala ki. Bakazi. Nakakazi kalina konna obusente. Soko mukoneka. Ke mukoneko wano. Jozo si muntu mwangu akera kunywa abakazi bamukira abakazi kegamunya sente ati nakazi katukaya tekasaba sente Nakazi tekasaba maja naye Jozo afuse jete mukoneko wano tulabe mukoneko tukole tujja kuddamu tukole va ku simu omulimu gwo gwakubeera wano ku simu toyagala kufumba toyagala kukola kintu kyonna kyekyakuleeta kubeera ku masimu wano emmere yonna wagenze giwaata nga bwe wagejjanga enjovu ku kyalo kuno owaatenta mutulina olumbe nja tovuga muwawa nkubuuza tulina olumbe wano lwaki wagiwaata n'ogimalako okudiibuuda okwerye wamwe engeri wenna oyika olinga embogo emizente ova mu kuzunga na buzunganyi kusaba wumva woti wonayimbanga ennyimba genda mu studio londawo gasiya oyo gwotaddewo ekintu ne kibeera wena wagejjulukuka bwereere bwe totuuse ku nsala gy'onaagendaku nzala kunkowa bw'onaayogera nga bw'oti buli lwoyonona ebintu wano nedda luyimba ogende mu studio ataze nedda wayonka ki emmere eryakukekkereza naye yonna wagenze kufumba ng'olinga olina wano amazaalibwa g'abantu nedda kojja emmere nagisaziza eri mu kiseero nga nnyingi naye mwabaddemu amengevu neŋŋamba kansalewo gonanga waata njemu ekyokulya kye tunaalya yonna oluwaata n'oleka ne mu bikuti tekimanyi na kuwaata mu maaso malungi kati gwo nga saaki wano ngendeko wa mukwano gwange kumulaba engeri gye mbadde siri wano ku kyalo neŋŋamba kange ne mulabeko anti twasomanga naye oli mulambuzi wafuuse kyerolerwa kuno nedda oli mukwano gwange twasomanga kale twelekera awo toyimba nnyimba zo za kisiru akuwadde ki mamaayo nekibeeraawo kyonna nekiwunga omugugu gwe balese mu paaka wajjawo kasasiro gwotadde awo akotese obulaga alinga ndiga mee oyogera obutono bwesiwulira onvuma nga bwe nagejja omutwe gulinga ogwa mountain lw'enzooli kati ntugenda kulya ki akuwadde ki kyetugenda okulya